أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما أعطينا وزدنا من الخير كله عاجله وآجله، إنك ولي ذلك والقادر عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olubeerera tutendereza Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matenda amajjuvu, ne tumutukuzaako Allah ebyo ebimujwetekebwako. Abannakigwanyizi bayita taata naye nga tutegeeza tazaala ate era tazaalibwa, yazaalibwa, n'ebirala bingi ebimujwetekebwako nga sibiri mu bitendo bye. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tumubase ebyengera okusaasira n'emirembe ku Nabbi Muhammad n'abantu be n'emikwano gye na bonna abatambulira mu buufu bwabo okutuusa ate ku lunaku olw'enkomerero. Mbakubiriza nange abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala tuteeke ennyo kaweefube mu kutya Allah jalla jalaaluhu. Ekyo kyalubeerera, tewaliiwo olunaku lwe tugamba kuno ku nsi nti luno olunaku ddo tuli mu vacation, wabula tuli baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala bateekeddwa okubeera nti tukola ebyo byayagala, ate ng'ekyo kijjeeko tumanyi nti obulamu buno obw'ensi wakiyita mu lujja, wabula ate emabega waabwo eriyo obulamu obwannamaddala, eriyo obulamu obugenda okubeera obw'olubeerera nga tebuggwaawo. Kale nno tuwaayo ekyo ekitono kye tulina mu bulamu buno obw'ensi tusobole okufuna buli obulamu obujjuvu, obulamu obwo obutaggwaawo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nyongera okubaaniriza mwenna abatweyunzeeko nate mu nteekateeka eno gye twatandika emabegako nga tukyagenda mu maaso n'okubeera nti twejjukanya ku nsonga ezeekuusa ku ddiini yaffe, so nga zitereereza ddala enkomerero yaffe bwe tunaaba tusinkanye Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, so nga ate n'ensi n'ebeera nga etereera. Ng'omulamwa bwe guwandiikiddwa mu description gugamba nti ensonga ezireeta emikisa oba zite baraka. Ensonga ezo twazitandikako omulundi ogwayita be twali nabo, mujjukira nga twogera ku kamanda waazo, kamanda w'ensonga zonna ezireeta baraka nga kwe kukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumutya al-iman wa taqwa. Ne twogera ne ku nsonga endala nga nayo nkulu nnyo ey'okubeera nti tusaba nnyo Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera abeere nga tuteera baraka mu bye tukola. Ne twogera ku kufuna emmaali nga tugijja mu makubo amatuufu aga halaali. Ne twogera ku kubeera nti tufuna ennyingiza yaffe tugijjemu omulugube, tubeere nga gamba tukijjemu omulugube okusabiriza n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Ensonga ezo twagala okubeera nti twongereza olwaleero biidhinillah. Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza, tuteerawo ensonga ezo nga nnyingi ate nga zonna nnyangu ziri practical, wabula olw'okuba nti tulina obunafu abantu osanga ng'ono amaanyi ge agasinga obungi gali mu kino, n'ebeera nga buli aspect yonna Allah subhanahu wa ta'ala tuteerayo ensonga, ng'ensonga ezo bwe tuzeekwatako ate atuteera omukisa mu ebyo bye tubeera tukola. Nga tunaba kuyingira ku gye tugenda kutandika nayo olwaleero, sijja kukoowa kujjukiza ensonga ez'enjawulo. Leero kankujjukizeeyo ensonga 3. Ensonga esookera ddala njagala kujjukiza nti twagamba nti kye tuyita baraka oba ekiyitibwa baraka oba emikisa, nsonga imaniyun i'tiqadiyun ghaibiyun, nsonga tugikkiriza, ensonga gye tukkiriza nga tugirabako, gamba nsonga yanzikiriza. Ensonga yanzikiriza yeekuusa nnyo ku nzikiriza yaffe gye tulina mu Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, era nga twalaba mu ngeri y'emu nti olw'okubanga kye bayita baraka oba omukisa
kwe kweyongera kw'ekintu oba okweyongera kw'obulungi bw'ekintu n'obulungi bw'ekintu okukibeeramu olubeerera ne bubeera nga bunywerera mu kintu ekyo n'ennyongeza ebyo ebintu bw'obitunulira byonna ebidescribinga kye tuyita baraka oba omukisa emyoyo gy'abantu tewali kubuusabuusa nti gyagala ebintu ebyo. Muffe temuli muntu okuggyako ng'ayagala ekintu ky'alina kifunemu omugaso. Muffe temuli muntu okuggyako ng'ayagala ekintu ky'alina abeere na kingi, bw'aba mulungi ng'obulungi bwe bungi, mulungi nnyo, bw'aba ku ssente ng'essente alina nnyingi nnyo n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Kale nno olw'okuba emitima gidduka emisinde nga gidda eri ennyongeza eri ebirungi, gyagala nnyo ebirungi, ojja kwesanga nti ey'ensonga ya butonde teriyo muntu ayinza kubeera nti agamba nti ye tagirina. Kale nno bw'ogatta ebyo ebibiri nti tojja kubeerawo okujjawo ng'ojja kwagala ebirungi buli kaseera, amakulu ojja kunoonya omuntu, ojja kunoonya omukisa. Tukubiriza nti faayo nnyo olabe nga oyiga amakubo Allah subhanahu wa ta'ala ge yatuyigiriza ge tufuniramu emikisa, kubanga singa toonoonya ago ate ng'okimanyi bulungi nti omwoyo gwo guddukanya emisinde nga gwagala okufuna emikisa, munnange oyinza okwesanga ng'oguddemu ago amakubo ge tuyinza okuyita emboozi oba ebirooto oba emboozi z'awakayima ne wango, n'otomerera eyo abantu gye balowooza nti waliyo emikisa, so nga mu bwennyini bw'ensonga tebajja kusangayo mikisa. Nosanga ng'omuntu afumba abonaabona n'akati tayagala bakamanye, akakweka wala afumba nakalowooza kamuleetera emikisa. Nosanga ng'omuntu alina enjala, nosanga omuntu muntana ng'ayolako ettaka, nosanga n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Abantu bambi babeteekamu effort yaabwe nga balowooza nti biyinza okubafunira emikisa, so nga obwennyini bw'ensonga ebintu ebyo tebiriimu mikisa, bal ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yekka twalaba nti yennannyini kugaba mukisa. Ensonga ey'okubiri gye njagala okujjukiza muganda wange ne mwannyinaze be tutambula nabo, twalaba nti ebintu bino bye tunoonya bye tukozesa, ebintu bye tunoonya, essente, abakyala, ebiseera, abaami n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo, twagamba nti tubinoonya ku lwabyo, nti omuntu ayagala afune ssente azibeeraawo nga nnyingi azitunulako, azaale abaana babeeraawo ng'abatunulako. Nedda, bal tubinoonya olw'emigaso gye tubifunamu. So nga ate waggulu ebyo byonna waliwo ekiri ku mutwe ekigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala huwa nafi'u, yennannyini kugaba mugaso. Kale nno bw'abanga Allah yennannyini kugaba mugaso, ekyo kyongera tujjukiza okubeera nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tufaayo nnyo okunoonya by'ayagala, kubanga bwe tunakola by'ayagala naffe ajja kutuwa emigaso mu ebyo by'anaabanga atuwadde. Kyakubiri, era kitusindika okubeera nti Allah tumwesiga, kubanga yennannyini kugaba mugaso. Bwe tuteesiga ye tuneesigayo omulala ani anaatugabira emigaso. Mu ngeri y'emu tokomaawo, era Allah tumwesigamire, gwe twesigamirako okubeera nti atuwa emigaso, era tubeere abantu abakakasa Allah subhanahu wa ta'ala buli kyabeeranga atugambye. Teweerabira mu Qur'ani Allah yatulaga waman asdaqu min Allahi qiila, ani ayinza okwogera ebigambo n'ebibeera by'amazima nnyo atali Allah subhanahu wa ta'ala. Kale no bw'atugamba nti kino kye kirimu omugaso, kino kye kirimu omukisa, twandibadde ekyo kye twesiga, ebirala byonna tubirinnyeko bigende biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Waliwo n'ekibuuzo omuntu omu bambi naye kiyinza okumujjira, nyinza okwogera bino n'alabanga nze atakimanyi, naye bambi nkimanyi nti omuntu yadde nga twagamba nti al-ibratu, ekinyusi tekiri mu numbers, kubeera nti omuntu ayingiwaza nnyo. Bwe twali tunyonyola baraka, twaga nti baraka, engeri gy'olabamu baraka ezze oba neeva mu kintu, oba ekintu kyo kirimu baraka, kwe kuba nti ofuna emigaso egikivaamu. Ne tugamba nti numbers si ze zidisidinga, si ze zisinga obukulu, yadde nga nazo nnungi era nkulu. Kirungi omuntu okubeera ne ssente nga mpitirivu, kirungi omuntu okubeera n'abaana nga bangi, kirungi omuntu okuba nekyabadde nakyo nga kingi. Naye twaga nti ate si kyekyenkomeredde oba si ye governing factor, wabula waliwo factors endala nga nnyingi nga zituteekeddwa okubeera nti tunuulira nga ze zisinga obukulu n'okusinga okuyingiwaza. Kakati kijjira buli omu, bambi eriyo abantu
ngatunulira abantu abatalina obuli abo bayinza okubanga ezimu ku nsonga zino zitwogerako tebazikola nakati kakati gundi ye n'obusiramu si musiramu tatya Allah naye nga ye Allah yamuwa nnyo Allah nga ye yamuwa nnyo ali mu bulamu obweyagaza gw'omulaba ali mu bulamu obweyagaza omulaba kyayagala kyakola kyayagala kyafuna gamba n'omwegombesa naddala okusingira ddala betuteekako ekigambo basebutizi n'abalala afaanana ngaabo naye munnange nga bw'otunulira abantu abo kankuweyo ebigambo bibiri bye tuba tutandika nabyo ekisookera ddala nti ekinyusi tekirimu kuyinjiwaza abantu basobola okuba nga balina bye balina nga bingi naye munnange ng'emigaso gyabyo tebagifuna ng'alina nga alhamdulillah yamuwa abaana nga bangi azadde mu bakazi bangi n'azaala muno n'azaala mu olw'okuba celebrity n'akozesa chance eyo n'agenda ng'azaala buli wamu gamba n'abuuka shariya n'atete Allah mu kuwasa ayinza okuba badde musiraamu obanga si musiraamu n'azaala abaana bangi ekyalo kiramba naye munnange osobola okusanga abaana abo tebafuna mu migaso ng'abeera mu kuwoza misango abeera mu makooti abaana babasiba bakola guno na guli abaana bakola emisango gino na gino oluusi nga naye kennyini bamukuluusanya nnyinibo gamba nga teyabafunamu baraka nolaba omuntu nga ye abakyala bonna baganzizza asiba faamu ng'enjogera bwegamba ennaku zino ng'alina faamu namba yasuukawo dda shariya weegamba tukome nolowooza nti yeesiimye nnyo naye munnaye nga teyeesiimye nga ali mu bulamu bwa kukuluusana n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo ekyo kimu nti ekyo kyolaba ku ngulu si kyekyenkomeredde ekiditamininga happiness omuntu gyagenda okuderivingamu ekyo kyalina olw'okuba namba ziri high ekyokubiri kye tusobola okugamba tugendeko mu Qur'ani ey'ekitiibwa tutunuulire ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali alungamya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga naffe atulungamya yamugamba bw'ati mu suratu Taha aya 131 yagamba Allah subhanahu wa ta'ala wala tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi ورزق ربك خير وأبقى لا إله إلا الله الله سبحانه وتعالى يمغام أنتي إرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولا تمدن عينيك تقوام تتنولي لأنكاليزا وتكنو قوام وتنولي ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا إبي بتواوا وبيبي بتوا وبوكاني abalimbisa amateeka g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abatagoberera nteekateeka Allah gy'ayagala subhanahu wa ta'ala Allah yabitenda n'ekitendo n'aga nti zaharatal hayati dunya ebyo byakwewunda byansi biggwawo leero abirina enkya tabirina ate n'ayongera okubamu omusumaali n'agamba nti yaftinahum fiihi ekibatuweesa ebyo tubagezese mu byo tulabe abaffe banaagondera Allah mu byo oba nedda naga nti wa rizqu rabbika khayru wa abqa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala ebyo Allah jalla jalaluhu byakugabirira ekisookera ddala Allah byatugabirira mwe muli al-ilm wal iman kuno ku dunia ekusookera ddala ebyo ku dunia kuno nga okumanya Allah natuwa knowledge naddala ey'eddiini wal iman natuwa obukkiriza netugezaako bambi okuteeka mu nkola ebyo ebijjidde mu knowledge Allah subhanahu wa ta'ala gyatuwa kati bannange ekyo Allah ne bw'aba takuwadde nnyo majolobero gansi ng'ensimbi si mpitirivu nnyo naye Allah ng'akuwadde knowledge ng'omutegeera Allah ng'akuwadde gamba ovunnamako wansi n'osaala Allah ng'akuwadde ng'olina empisa Allah ng'akuwadde omwawula ebyo byokka birungi nnyo bikulu nnyo tebimanyi biri ate nno Allah subhanahu wa ta'ala ebe nnyini ate kwayisiza n'akuwa ne al-ajil n'ebigenda okujja oluvannyuma bwe tuli musinkana Allah tusaba Allah atuteeke mu bantu bagenda okusiima mina naimi al-muqim Allah ebyengera nga bwe bitunyumizaako mu Qur'ani mu ayati nyingi ebyengera ebyolubeerera ebitagenda kuggwaawo ebitagenda omuntu atagenda kubanga omuntu nga tagenda kuba na limitation yonna kubeera nti yeyagala n'ebyengera ebyo teriyo mujjana agenda kaaba maanyi ga kisajja teriyo mujjana agenda kaaba bukadde teriyo
Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuteeka omuntu ala akmal hali ku mbeera esinga okubeera enzijuvu mwasobola okubeera nti yeeyagalira mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala by'anaaba amuwadde. Kale no tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga tuteeka mu bantu bagenda okuwa ebyo. Kansembeyo kano ku nsonga y'emu, nga bw'obyegomba ebyo n'ebirala bifaanana si gwasoose. Waliwo Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani mu suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala atumiza ku kyafaayo ky'omu ku basajja abaaliwo olubereberye bamuyita Qaruna. Aya nyingi nekkiriza ezimu nzibuuke. Allah yamutugambako bw'ati fakharaja ala qawmihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. La ilaha illa Allah. Qaruna yali mugagga nnyo kakati yafuluma eri abantu be n'afulumako eri abantu fi zinatihi ng'ali mu majjolobero ge anyumye gamba ayambadde engoye eziriko engoye abantu bonna ze beegomba. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, abantu abaali baweddemu abaali baagala obulamu obw'ensi nga batunuulira ne batuuka okubeera nti baagamba ya layta lana mithla ma utiya Qarun. La ilaha illallah. Kale singa naffe nga tubadde tulinanga Qaruna byalina, laba beegomba bambi baweddemu ne baga nti innahu ladhu hazzin azim. Qaruna ng'alina maawe, Qaruna nga Allah yamuwa. Naye maaso eyo aya ate bw'obuuka weddako n'ogenda ku aya eddako Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira feeti ya Qarun n'agamba nti fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allahu akbar. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah n'amumizisa, ne tumumizisa ye kennyini n'ennyumba ye n'amaka ge ettaka, n'atandika okukka mu ttaka. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Teyalinaayo nga talina kibinja ky'abantu basobola mumutaasa yadde okumulwanirira abatali Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Wama kana minal muntasirin. Ate bambi nga naye kennyini ng'oggyeko ekyokuba ntalinaayo bayinza mumutaasa naye tasobola kwerwanirira. Allah yava atugamba wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. Bugenda okukyenja ng'abantu abaali beegomba okubanga balinanga Qaruna byalina eggulo limu bagenda obukeesa nga balaba Allah amuzikiriza ne maali ye nga bekigambo kyabwe ekiri ku mimwa gyabwe bagamba nti bulijjo ne tetumanyanga nti Allah subhanahu wa ta'ala bulijjo tulinga abatakimanyi nti Allah yagaziiriza gwabeera ayagadde mu baddu be ate nakwendereza oyo gwabeera ayagadde nga zitusanze singa Allah subhanahu wa ta'ala tatugemulidde kyengera kye n'atusaasira ku bigambo bye twayogera nga twegomba ebya Qaruna naffe yandibadde atuzikiriza nga bw'azikiriza Qaruna. Naye ddala bulijjo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tawa bantu bawakanyi kwesiima. Kale nno oyinza okubalaba olwaleero naye nga Allah subhanahu wa ta'ala abagezesa abamu nga abawadde ebyo bitulaba betubeegombako nga mu bungi nga bawadde mu bungi nga muwadde maali nga nnyingi naye nga fe tulaba ng'ekyengera naye nga inako ekyo sensi nga si kyengera wabula nga tuulu ya kumuzikiriza nga bwe butwa Allah ate bwamuwadde agenda kuzikirira ng'ayita ku nsimbi z'amuwadde. So kyonna kazibeere nnyingi zitya abantu balowooza nti bwe zibeere nnyingi ennyo ze baraka omuntu yeeyagala naye kisobola okubeera ekyennyume. Towulirangayo muntu afuna ssente ne zimumalako emirembe.
olina afune sente nga nyingi naye ekiro kiramba n'alemererwa okwebaka ku tulo ayina akakadde mu nnyumba takakwatangako naye bw'agira bw'ati n'azuuka aba yakeebakayo n'azuuka n'agenda n'anyweza oluggi alabanga olutanywedde bayinza omumenya ne batwala akakadde ke aba akyali awo aba yakaddayo yakeebakako naye ensimbi zino naye ddala ziweze nadda n'azuuka n'agenda n'azibala naga naye mu nju muno bayinza okunnumba n'agenda n'asula ku muti ate ku muti gy'ava ng'otulo tumubbye n'amatukayo n'agwa ennume y'ekigo n'afa kale nno ensimbi zisobola okumalako emirembe n'ebirala abaana basobola okumalako oli omuntu emirembe so Allah subhanahu wa ta'ala kyonna kyaba akuwadde bwewekwata ku nsonga Allah zayisizaamu n'ateekamu baraka ne bwe kibeera kibadde kitono bwe kiba kingi era Allah asobola okiteekamu baraka ne kibeera kya mugaso ne bwe kibeera ekitono omuntu asobola okubeera n'omwana ng'alina omu yekka bw'ati naye ng'emirembe gy'alina togirabanga ng'emigaso gyamufunyeemu nga wallahi miyitirivu omuntu asobola okubeera ne ka knowledge nga katonotono nga ye kyalina kabeere ka dduniya oba akhira nga ye knowledge gy'alina entono gy'ateeka mu nkola Allah subhanahu wa ta'ala n'amusiimira ku knowledge eyo ng'asinga abalina ebisero n'ebisero omuntu asobola okuba ne knowledge ey'edduniya nga ntono nga ye kyamanyi mu nsi muno kufumba n'afumba emmere abantu ne bagira ne bamuwagira n'ajjawo school fees abaana ne basoma bulungi ng'ataddemu ensonga Allah mwayisiza okututeeramu baraka Allah n'amuggulirawo n'asinga abalina PhDs wano nawali nga buli kimu bakimanyi naye bambi nga knowledge yaabwe ebayamba kitono oba nga tebayamba so kale nno njagadde kukkaatiriza nti enamba zisize ezidecidinga obungi bw'ekintu si bwe businga obukulu bal Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nti ateekamu emigaso kyova olaba ng'olwokuba emigaso okuba baraka kyekikulu ennyo Allah atuteerawo amakubo mangi aga baraka osobola okufuna baraka mu aspect bweti kati tuli twalaba ensonga nnya kutwagala okwongereza leero kati ziri ensonga zonna osobola ozeekwatako Allah buli nsonga n'akuyisizaako baraka n'obeera ne baraka nga mpitirivu oba bambi omulala ayinza okuba munafu mu nsonga emu n'abaako emu gy'anyweza nga w'amaanyi muyo Allah n'amuggulirawo emiryango gya barakaati n'amugasa n'ebyo by'alina byonna n'aba nga afuna emigaso n'agimiitinga bulungi nga mutebenkevu omuntu asobola okubeera n'ennyumba nga nnene nga lubiri naye nga teyeesiima nga si musanyufu lwaki alina okuwankawanka kubanga alaba ate gundi alina olubiri olusinga ku lulwe ate omulala n'abeera n'ennyumba ye nga si lubiri oba oliawo nga si nnyumba esongebwamu olunwe ekubirwako ekyokulabirako mu bulungi naye bambi nga mutebenkevu nayo nga yeebaza Allah anyumirwa ennyumba ye ayagala nnyo okudda awakaawe abeereko mu nnyumba ye nga Allah subhanahu wa ta'ala gimuteeramu baraka n'agimuweera emirembe gyonna n'abanga agirina kale nno ab'ebitiibwa twagadde tutandike nga twejjukanya ensonga ezo ndabe nga nkulu nnyo tusike nazo biidhinillah tuzimbireko ensonga zitugenda okwongerako olwaleero ensonga endala mu nsonga Allah subhanahu wa ta'ala mwayisiza okuteera baraka mu bye tukola as-sidq fi al-muamala okubeera ab'amazima mu transactions ze tukola buli muntu abeerewo amazima ku kintu kyakola abali mu busuubuzi commodity gy'okola beerawo amazima muyo tegamba obeerewo amazima ng'otunda obeerewo amazima ng'ogula Allah subhanahu wa ta'ala akuteera omukisa mu kyotunze Allah akuteera omukisa mu kyofunye ng'otunze akuteera omukisa mu kyoguze oba kyofunye ng'otunze kati eyo ensonga nayo nkulu nnyo mu nsonga Allah subhanahu wa ta'ala zayisizaamu okubeera nti atuteeramu baraka oba atuwa baraka tekyeyawulidde ku ba commodities bokka n'aba services osanga omuntu ng'alina service gy'agaba naye ng'ate alimba gamba service nga tebadde mbi naye n'agyongerezaako obulimba ekyokulabirako tukiraba mu basawo b'ennaku zino bangi ng'oli musawo ajjanjaba ekyokulabirako ayinza okuba nga amanyi okusoma rukuya mathala kubanga asobola rukuya nzijanjaba nabbi sallallahu alaihi wasallam gyatulikommendingira ku ndwadde n'azitubuulira kakati osobola osanga omuntu amanyi batuwa fatwa nti kikkirizibwa omuntu asobola okusabayo okkantu ng'asomeredde omuntu rukuya naye oluusi osanga ng'omuntu ono asomeredde munne rukuya
bw'ayitiraawo n'ayongerezaako obulimba bungi n'aga nti nze nsoma rukuya ejjanjaba kino na kino ate ngaba n'emikisa n'azaako abantu ebisiraani anoonya visa yakubula n'ebirala ebifaanaganako ebityo n'alimba olaba Allah wagenda okujja baraka mu buli kimu. La ilaha illallah. Kale nno okubeera ab'amazima mu transactions zetukola kikulu nnyo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba hadithi eri mu kitabo kya Imam al-Bukhari n'ekitabo kya Imam Muslim mweri. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba nga hadithi eno etunyumizibwa Hakim ibn Huzam yagamba nti Nabbi yagamba nti al-bay'ani bil khiyari, abantu abagulana ababiri, ono atunda n'ono agula bil khiyari nga bagulana mu bulungi, malam yatafarraqa, ibanga limamalanga tebannaba kwabuligana, tebannaba kwawukana. Fa in sadaqa wa bayyana, singa boogera amazima ekyokubiri, singa boogera amazima ekyokubiri wa bayyana ne balambika bulungi. Gamba omuntu n'ayogera amazima filimu wa Safati n'ayogera ebitendo bya commodity gy'atunda nti essimu eno gye nkutunza ramu ya 8 GB, romu waayo ali 128 GB, erina kino na kino na kino, pixels eza kamera ziri bwezi ne bweziti, eryanda ddamu bulungi, ne ekuuma omuliro ebbanga bweriti. Gamba ebyo bwe bityo omuntu n'ayogera mazima. Wabayyana, bwabeerawo engeri y'akamogo nako n'okwogera, akamogo nako n'okwogera nga nti essimu eno ekizibu kyerina eryanda ddyo lyakendeeramukko, oba charging system yafunamu obuzibu, ejja kwetaaga kugula charge endala oba okugikanisa, oba screen erika weyatikako katono, kamera y'omu maaso eno yafunamu kino na kino na kino. Gamba bwabaawo akamogo n'okwogera, kubanga ebyo si bipya, ebyo si bipya, ebyo bimanyikiddwa bulungi, kuba n'ono gw'obigamba oluusi gw'oyinza okuwagala okulimba naye akimanyi nti essimu zifuna ebizibu. Kale bw'omugamba nti ku fooni zaayo akasayidi eyakkono kaayonooneka, ajja kukitegeera kuba akimanyi nti fooni bulijjo zifa, akimanyi nti essimu bulijjo enkola yaazo etuuka ekisaa n'esereba nebanga ebadde ekuuma omuliro essaawa 10 nga esaze ekuuma omuliro essaawa 8. Kati okubeera nti tubeera b'amazima, waliwo ebintu abantu ate basinga okulimbira mu mwana wattu ate tebyetaagisa, tewali ababimutumye. Omusuubuzi yenna gy'ava neyenkana ekimukozesa omulimu ogwo kufunako. Kakati tewali bwetaavu nze azze okugula ky'otunda nzize nkimanyi nti naawe otunda ofune. Kati tewali bwetaavu bwakuŋŋamba z'ofunako, naye abantu bambi ataawe basinga okulimbira, n'ayogera z'afunako n'alimba, ate n'atakoma okwo n'okulayira n'alayira wallahi nfunako nange mutwalo gumu, naye ng'ate si gw'afunako ani akubuuziza? Bw'owulira nga tojja kusobola kwogera mazima tokyogera. Gwe gamba nti nze ekyange nkikoma $20 sikendeezaako. Naawe agula, beera wa mazima, beera wa mazima. Tewali akusabye egamba nti z'olina, tewaliwo ekyawandiikibwa nti omuntu zonna z'alina ateekeddwa kuziwaayo okutuuka okutulayirira ti wallahi nina mu 10, wallahi nina mu 10. Nedda, tolayira. Tomugamba, gwe gamba nti nze nkigula 10 songerako. Bwe kiba tekisoboke then munoonye abalala, kubanga ebintu by'akatale bino bite. Nabbi sallallahu alayhi wasallam abasahaba bamugirako nga baagala agereko emiwendo gy'ebintu, n'abaga nti inna Allah huwa al-musa'ir, Allah subhanahu wa ta'ala buvunaanyizibwa bubwe agereke emiwendo. So kati teweeraliikirira nti ono bw'ataguze ku 10 ate omulala tajja kuguza. Nedda, mukkaanye mu bulungi nti kinnemye, sente zino songera, kale naawe tokendeezaako, tulemeddwa okukwatagana, kanoonyeeko awalala. Kagamba ekisinga obukulu si kwe kufuna commodity eno, kuba commodity yadde ogiraba nnungi naye omugaso okugifunamu omugaso Allah amala kukkiriza n'ogifunamu omugaso ogwo gwagitonderwa. Kakati bw'obe Allah singa ajjamu baraka nga muvudde ku mazima ate temujja kufunamu migaso. Gw'otunze sente zino z'ofunye ng'otunze tojja gifunamu mugaso, so nga naawe aguze commodity eyo ejja kusala. Kale no yaga nti al-bay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima. Allah abateramu omukisa bombiriri
mu busuubuzi bwabwe obwo atya nti naaguze commodity eno gy'aguze agifunamu omukisa n'afuna omugaso gwayo ate n'ono atunze sente zaafunye mu kutunda kwe naye ne zimugasa ne zikola kyamaanyi Allah azimuteramu omukisa ne zivaamu emigaso mingi naye bwe kigaana naaga nti wayinikadhaba wakatama naye ate bwe balimba ne bakweka obumogo muhiqat barakatu bayihima baraka emikisa egy'obusuubuzi bwabwe gijjibwamu kwegamba ne bagenda ng'ono atute commodity n'ono atute sente naye nga tebagenda kufunamu migaso ono sente tezigenda mugasa bulungi tezigenda mugasa kimala zezowulira oluusi ezijjamu n'ebizibu nti ate zigudde ate naye bwe yagenza okugula ebikozesebwa ebye naye bamufeze kubanga naye atambulidde ku mbeera etali y'amazima ensimbi zino ne zibeera nga tezivuddeemu mugaso kale nno ensonga nkulu nnyo mu nsonga Allah subhanahu wa ta'ala mwayisiza okututera baraka mu bye tukola okubeera ab'amazima mu transactions ze tukola service provider njogera amazima ku service oli wadde mbo jigereka fair zaawukana ne level z'abantu zaawukana gwe oli wadde mbo gamba nti nze omulimu gwenkola gwe guno naye ngukolera ssente bwe ziti ate eryo tteeka liri nakyo abantu bonna bakimanyi nti level z'abantu zaawukana oli amanyi ntya wano nze bwe nsala omuntu enviiri nze saluuni eyange ya mutwalo ya mitwalo 2 ya mitwalo bwe giti n'endala gye ziri nga za 2,000 za 3,000 kakati oli teyeetaaga kumala kulimbalimba muntu ntolina gy'ogenda kusanga saluuni ya 1,000 asobola ogisanga gwe yogera bibyo bikwata ku bizinensi yo bikwata ku commodity yo bikwata ku service yo byowulira nti byebyo khalas decision girekera oli bwe mukwatagana bwe mutu ne mubeera b'amazima Allah subhanahu wa ta'ala bateramu omukisa ensonga endala mu nsonga Allah subhanahu wa ta'ala mwayisiza n'atuwa baraka atabukir fi qada'i al-a'mali okukeera mu kukola emirimu gyaffe emirimu egy'enjawulo kagibeere emirimu mwe tujje ssente okeera ogenda ku mulimu gwo okole oba okeera okukola omulimu gwo keera mu nnimiro y'olime keerako kwesa obudde obwo obw'okumakya lema kulinda musana kusooka kwaka keerako olime bulungi Aisha Rajabu Muhammad atugende nti abamu omugamba z'olina nga akuvuma ekyo bakikyusamuko waliwo etiquettes abantu ze bagenze basoma alhamdulillah kyakola bulungi nnyo ebintu ebyo biri common kati abantu bagenda ba advancinga mu byo abasuubuzi kati abasinga obungi era bw'olaba nga akuvumye omanyanga nti oyo iman mpisa talina oba obugunjufu bukyali wansi ddala naye ab'ennaku zino balina empisa mu kwogera kubanga amanyi nti enjogera ye nkulu nnyo eri kasitoma kyova olaba agamba nti ezo nazo ssente naye kibuzeeko bwekiti ne bwekiti ezo ezimu ku development si kati abagenda mu butale musobola okuzetegereza ne muziraba so bwakuvuma ng'ogumiikiriza nga gwe ebirungi beeyongera ku minzaani yo naye nga mubeere b'amazima wekuuma bukuumi layini y'amazima kubanga era ne bw'onoomulimba naga nti kale leeta nga ndibadde nkulimba ate awajja nakuvuma nnyo ayinza n'okukukuba tusaba Allah tutaase embeera ezifaanaganako bwe zityo so ensonga gye twali tugenzeeko ey'okubiri tugambye nti okukeerako keera ku mulimu gwo mu nnimiro olime keera okukola emirimu gyo gy'omanyi nti muno mwezi gy'akasente keera kalimu ako kewasaba mu ofiisi ogende okole keerako okusomera ogenda osomesa abaana keerako naffe abako n'ebirala ng'oggyeko emirimu tujje ssente kati abasomi abayizi mukeereko era kyova olaba okujja nga waliwo maslahati rajiha waliwo oluusi we kijja nga si ikhtiyari gamba nga tekiri 50-50 kwegamba ng'omuntu omuyizi ng'ate obudde obw'okumakya olina obukozesa okufunayo akalimu naye gwe bw'obeerawo nga just kiri 50-50 bw'oyagala obudde bw'okozesa either osomedde shift oba night shift osomedde oba evening nga just era bw'osomadde ng'olweggulo tolina by'ogenda kola osoma evening ng'olweggulo toli busy era I mean nga ku makya toli busy tolina by'ogenda kukola wandibadde olondawo obudde obw'okumakya osome ku makya obudde bw'okumakya bwa bbeeyi kyova olaba
era n'abaana kati abalivayizing ebitabo abaana bwembanga muboba advice abaana abamasomero abalivayizing ebitabo mubagambe balina ebiseera bibiri naddala amasomero agaffe e Uganda balina kye bayita winter ne extension bakwese nnyo winter erimu baraka okusinga extension kubanga winter yebeera mu budde obw'okumakya gamba agende yebaka awummuleko ajja kube winter akeere kumakya nnyo ajja kwesa obudde obwo kubanga obudde obwo bulungi nnyo obudde obwo bubeeramu baraka. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti Allahumma barik li ummati fi bukuriha, edwa yagisoma ay Allah tekera omukisa mu umma yange mu kukeera kwayo kati abakeeze bafuna emikisa. Kyovola baba sahaba boba bekwata nnyo ku nsonga ezo obudde obw'okumakya hatta ne bwe yabeeranga nga talina nnyo byakola bya mulimu gwe obanga akoye era berekerezanga obudde obw'okumakya nga bawumalako nga bali active obanga nga bali soba obudde obwo obw'okumakya that is okuva salatu subuhi paka enjuba lwevaayo obudde obwo buba bukulu nnyo kubanga baba wezikira okusinzira ku dua ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama n'amawulire ge yatuwa ge tusanga mu ahadithi endala. Mu Sahih Muslimu tunyumizibwa nti tata Wa'il Abi Wa'il yatugamba nti lumu twakeera tuva mu subuhi ne tukeerako ne tugendako ewa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud y'omu ku basahaba abaalina enkizo ey'amaanyi mu kutusomesa, y'omu ku abo omusanvu bokka abatusomesa ahadithi ku Nabi sallallahu alayhi wasallam ne zisoba mu hadisi 1000 era y'omu ku basahaba abasoma ennyo ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamusomako essuula ezasoba mu 7 essuula 7 ng'azijja direct mu kamwa ka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era Abdullah ibn Mas'ud ono y'omu ku basahaba abasinga ennyo okwekwata ku nkola za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ekintu ne bwe kyabanga nga oba oliawo bwe bakipima ku minzaani ey'ebintu bino eby'edduniya olabanga ekitatali nga kimala ye yakyekwatako ebbanga lekyambalanga nga yabanga sunna kubanga atunyumizibwako olunaku lumu yali atambula ne banne ne batuuka kuba yali musajja nga si muwanvu, yali musajja wa kigero mu buwanvu bwe. Kati batuuka awantu nga waliwo ayita wansi wa muti naye nga waliwo ettabi, kati ettabi liri lyali waggulu nnyo naye kati ye bwe yali ayitawo n'akutamamuuko. Kati bano ne beewuunya ne baga oyo ne bwe yandibuuse bubuusi yandibadde talituukako, lwaki akutamye? Lyandibadde ly'abawanvu be baali kutamye. N'abagamba nti bwe yali ne Nabbi sallallahu alayhi wasallama Nabbi yakutama nga ayitawo. La ilaha illallah. Kati akikola kuba akola Nabbi kye yakola. Kakati banu Wa'il tata Wa'il bagenda nga baze subuhi ne bagenda ke Abdullah ibn Mas'ud wakaawe oluvannyuma lw'okusala salatu subuhi ne batoola salaamu ku mulyango. Bwe batoola salaamu n'abaga nti muyingire mbakkiriza ne babandalawo kaakabanga. Kati bwe balwawo agenda okulaba tebayingira. Kati omuwala eyali aweereza awaka kyava ajja naggulawo n'abaga ne banenga temuyingira ne bayingira. Kati bamusanga tata Wa'il atugamba nti basanga Abdullah ibn Mas'ud ono atudde ng'ali mu kuleeta azkari sabahi. Azkari ezo tuleeta ku makya n'olweggulu bibyo biseera byazo. Yali ali mu kuleeta azkari ng'atudde wali. Kakati ne kyava ababuuza nti maama naakum an tadkhulu wa qad udhina lakum, kiki ekibalwisizaayo tubakkiriza okuyingira naye nga muluddewo okuyingira? N'agamba nti tata Wa'il kyava aga nti la nedda tewali nnyo nsonga okuggyako dhananna anna ba'd ahli albayt na'im, tubadde tulowooza nti oba oliawo bayinza okuba nga abamu bakyebase nga tuyinza okuyingira ate ne tubagwako nga bakyebase ate nga si kyampisa. Abdullah ibn Mas'ud kyava amugamba nti dhanantum bi ali ibn ummi abdin ghafla, mubadde nga mutulowooleza abantu b'ennyumba yange, mutulowooleza obugayaavu. Just kwogera bwogezi nti mu budde obwo gamba bugani tubali tulowooza abamu bakyebase, ye yakisomamu nti mutulowooleza obugayaavu. Kitegeeza omuntu okugamba nti yeebase nga subuhi ewedde ng'enjuba tennaba kuvaayo, basahaba bakitwaliranga mu bugayaavu. Oyo omuntu yabanga mugayaavu. Kyovula Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah
ye agamba nti ekimu ku bintu ebyali bitamwa mu basahaba ridwanullahi alaihim mwalingamu okwebaka obudde obw'okumakya ng'enjuba tennaba kuvaayo. Naga nti kubanga obudde obwo bubeera budde bwa kugobolola, budde bwa makungula, era kyova olaba ne mu dduwa tuba tusaba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm fathahu اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. فتحه budde buno ekisumuluzo ky'olwaleero Allah tusaba bulungi obuli mu lunaku luno. Fatahu ekiggulawo kyabwo obudde obukumakya obwo tusaba bulungi bwabwo. Wanasurahu wanurahu wabarakatahu wahudahu n'ebirala. Kati obudde obwo bukulu nnyo. Obudde obwo bukulu nnyo okubeera nti abantu babukozesa. Kubanga batugamba nti riziki ekkira mu budde obwo bw'okumakya. Allah subhanahu wa ta'ala n'agabanya riziki mu budde obwo bw'okumakya, baraka zikka mu budde obwo bw'okumakya. Kwegamba omuntu bw'abanga wakwebaka mu budde obwo ateekeddwa kuba nga abadde ku mbeera y'akazigizigi, embeera esemberayo ddala okubeera ey'akanyigo. Kyova olaba tunyumizibwa kuba tukulembera abalongoofu nti bo baatambulanga mu budde obwo bw'okumakya, nga ne bwe babeera baatambudde ekiro kiramba ne bakoowa, nga bandibadde bawummulako. Bwe baba balabanga obudde ate obw'okumakya bwe butuuse nga tebawummula, tebakkirizanga kuwummula, nga bumala kuyitako enjuba n'esooka n'evaayo, olwo ne balyoka bawummula. Lwaki? Kubanga obudde obwo baraka wezikkira. Kale nabaagala baraka obudde obw'okumakya bubeere obudde bwe twettanira ennyo mu nsonga zaffe zonna. Mu nsonga zaffe zonna bumala egongoleeta abikaali. Olaba n'ekinyonyi Allah subhanahu wa ta'ala bye yawa baraka. Hadiisi yajja etunyumizibwa Abu Hurayra radiyallahu anhu, ate nga hadiisi Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugamba mu yo nti law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Naye bwe yali atubuulira kumbe nti singa mwali mwesigamira Allah mu bwennyini bw'okumwesigamira, amakulu Allah nga mumwesiga n'endagaano ze muzikakasiza ddala ne mutuukiriza by'ayagala, Allah yandibadde abagabirira nga bwagabirira ebinyonyi. Yaga nti tagudu kyembadde nsinga okwagalamu. Tagudu ekinyonyi kino kikeera ku makya, kifuluma ku makya okugenda okunoonya nga kiyala tekirina kye kirina, naye mune ekigenda wataruhu bitana, kigenda okudda nga kikufu bulungi nga Allah subhanahu wa ta'ala akigabiridde. Naye nga kyakedde ku makya tekirina pulaani nti ngenda kubanja gundi oba ngenda gindi nayo kano oba nasiga wano newe wati, tekinyonyi kyebirima. Naye Allah subhanahu wa ta'ala aliwa baraka olw'okuba ezimu ku nsonga mwayisiza bikeera, era kyokula n'ensolo endala nazo zikeera. Kale nno eyo ensonga nayo katugira tugikomyawo biidhnillah, tugende ku nsonga endala. Ensonga endala mu nsonga era Allah subhanahu wa ta'ala zayisizaamu n'atuteera baraka mu bye tukola ne bye tulina. Itiba'u sunna fi adabi ta'ami, kwe kugoberera sunna, okugoberera enkola Nabbi sallallahu alayhi wa sallam gye yatuyigiriza mu mpisa z'okulya. La ilaha illallah. Lwaki aleese kulya? Bannange, okulya basic need yesookera ddala. Okulya ye basic need yesookera ddala, kubanga okufuna amaanyi aganaakola ebirala, okufuna amaanyi aganaakola ebirala byonna osooka kufuna galya. Bagamba nti gava mu kulya. Kyova olaba hierarchy eya basic needs ez'omwanadamu oba ya needs z'omwanadamu, okulya kwe kusookera ddala food. Era bw'onootunira mu hierarchy ey'ebyengera Allah byatuwa ku dunia kuno, ate ne ku akhira era bwe bitu bifaanana. Omuntu asooka kufaayo nnyo kunoonya kyakulya, ne mu akhira Allah asooka tusuubiza byakulya. Allah asooka tusuubiza byakulya mu jjana. Kati ebyokulya n'agenda ng'akulaakula n'ebirala ebireeta comfort nabyo kwe bigoberera. So kakati ebyokulya kikulu nnyo. Kyova olaba nga tewali atalya. Kyova olaba Allah yateekawo omulyango mulambaawo mu miryango gya baraka okugoberera essunna ez'okulya n'empisa z'okulya. So olaba nti n'okulya kuno era kucontributinga, gamba kuconsuminga percentage nnene mu nfuna yaffe. Abantu bangi gye bali nga bakolera kulya.
nga ye buli wakola bwati afuna zaalya buli wakola bwati nti mulya nti alhamdulillah. So kitosobola kusanga muntu nga ganti nze sikolera kulya nkolera kuzimba ganti okulya okolona sirya ataliyo. Kati okuba ffenna tulya era nga okulya kukulu nnyo kibeera kikulu nnyo kubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala atuteera baraka mu kulya. Barakallahu fika. Sheikh Abdullah Said ku nsonga gyetuvuddeko atugambye nti abambaga no one ever changed the world waking up at noon. La ilaha illallah. Teri yali akyusiza nsi eno nga teri yali akyusiza nsi eno nga azuuka ku saa 6 azuuka omusana gwayasedda tayinza kukyusa nsi azuuka anakyusa ensi alina gikyusa ku makya yebeera baraka ne wabanga akola great work naye wakawe tabeeramu baraka oba wakawe baraka ziba ntono okubanga kide. So kati ku nsonga ya basmala okumanya nkulu ey'empisa z'okulya zo of course ziwerawerako naye nga ate ekyenkiza ekiriwo nti ate buli mpisa mu mpisa z'okulya ate erimu baraka. La ilaha illallah. Allah atwagala nnyo n'atugondeza. Buli mpisa gye weekwatako mu mpisa z'okulya ate mulimu baraka. Empisa esookera ddala alijitima okukuŋŋaana Allah wanaabatulereza ku mbeera oba abantu newankubadde covid wali naye abantu babeera awamu. Kyova olaba waliwo akakodyo bakakola mu restaurants ezimu nga balina kye bayita simaalu wombo lusaniya ebyo bwe bityo okuliirako awamu bannange ensonga nkulu nnyo. Abantu abamu lwokubanga binene ebintu bya baraka nsonga za sharia nti tufuna bujulizi mu kulaba okwamangu oba okwokungulu olabanga abantu baba baliira wamu kiraga bwavu tebalina sowaani zimala n'ebirala naye asibwa ekito bwe kirimu omala kusomako nti kirimu baraka n'olyokweka nti katukyekwateko kati okuliirako awamu kulimu baraka tulirengako awamu. Gamba mubeeraawo nga maama Abudu bw'agenda okujjula aleeta ne muliira wamu omukyala n'omwami mu sowaani emu nga bw'atoola naawe bw'otoola bw'atoola naawe bw'otoola. So si buli omu alina eyiye anti dining table nene kati ono ali eri n'ono ali eri mulirengako awamu. Okujjako nga kizzeemu masula harajiha oluusi wabaawo ebintu ebiteewalika oluusi nga mukyaziza abagenyi bayinza okuba abagenyi mukyaziza nga toyinza batandikiza kuliira wamu n'abaana bawakana ki bw'oyinza okuba abaana boolya nabo naye ng'omugenyi tekijja mutebenkeza nga ye obugunjufu obwo tannaba kubutuukako oba nga tannaba kwesiga baana bo bano nga gwe bobeesiga bayonjo n'ebirala bifaanaganako bwe bityo. Kati awo ne mwawula bulungi naye bwe mubanga mmwe abaawamu mumanyi bulungi ekyammwe okuliirako awamu kikulu. Kyova olaba oba oliawo ndowooza zirimu ku nsonga Allah yateera bakadde baffe baraka mu bulamu bwabwe kubanga edda okulya kwabeeranga kwa ku lujjuliro nga mulimu baraka ate ne mulimu n'okuyigiriza empisa. Kati n'okusoma basmala omuntu naga nti bisimillah kuba juzi twalaba nti bwe tusoma basmala ekitusomesa erinnya lya Allah eryo tabarrukan bihi kubeera ntunoonyamu omukisa gwaliyo kuba twagamba nti Allah wa mukisa na buli kyonna kyonna ekyekuusa ku ye kya mukisa. Kati erinnya lye Allah tulisoma tusobole okubeera ntufuna omukisa mu nsonga zaffe nga tuzitandika netutandika nalyo. So Abu Dawuda mu kitabo kye Sunan Abi Dawuda yaleeta hadisi etumizibwa Wahshiyu ibn Harbi ajja ku kitaawe ajja ku jjajjaawe agamba nti anna ashaba nabiyyi qaalu lumu basahaba ridwanullahi alayhim bagenda ne bakomplaining wa nabbi sallallahu alaihi wasallam bamugamba nti ya rasulallah inna naakulu wala nashba tulya naye tetukkuta ensonga eyinza kuvaawa tulya naye okukkuta tetukkuta ketulya Mungu katugabira ke katono oba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nabaga nti fala'allakum taftarikun oba mwawukana temubanga mwawukana buli omu n'alya yekka. Qalu na'am nebaga nti kyekyo twawukana buli omu alya yekka. N'abagamba nti fajtami'u ala ta'amikum mulirengako wamu wadhkuru smallahi alayhi ate musomenga ne basmala yubaraku lakum fihi. Bwe munaba mukoze ebyo emmere eno gye mulya Allah agenda kubateeramu omukisa mufune omugaso oguva mu mmere amakulu emmere neebeeremu ekiriisa eri emibiri gyammwe ate era mukkute. Kale nno kale ne bwe muba temwamanyiira kuliira wamu mukyemanyiize.
kale bwe kiba ekyo kiganye kale bwe mutuukanga nga mulaba emmere entonotono mugigatte wamu muleme kwawulayawula mugigatte wamu mujje mugiriiraawo wamu nga mujja mu sowaani emu mujja ku siniya emu ekyo kijja kubayambako okubeera nti mufuna omukisa era ekimu ku biraga nti emmere eriiriddwa awamu ebeera ya mukisa waliwo hadisi zino bbiri nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba esooka etumiza Abu Hurairah radhiyallahu anhu eri mu kitabu kya Imam Muslim ne Bukhari yagamba nti ta'amul ithnaini kafi thalatha wa ta'amul thalatha kafi al-arba'a emmere ey'omuntu ey'abantu ababiri emala abasatu n'ey'abasatu emala abana di singa abantu bano bakuŋŋaana ne bagiriira wamu amakulu n'ebeera ng'eri wamu ne balya bonna bonna eyandibadde eriibwa ababiri ate munnaye basatu bwe bagirya nga bagiriridde wamu ebamala ne bakkuta n'okukkuta mu hadisi endala etunyumizibwa Jabir ibn Abdillah mu kitabu kya Imam Muslim yagamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti ta'amul wahid yakfi al-ithnain emmere y'omu emala ababiri wa ta'amul ithnain yakfi al-arba'a n'ey'ababiri esobola emala abana wa ta'amul arba'a yakfi thamaniya n'ey'abana emala omunaana olaba nti egenda edabolinga omugaso buli omukuŋŋaana ku mmere baraka ejja mu mmere eyo omugaso gwayo ne gudabolinga kyova olaba abayivu batugamba kakati nga Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yagamba nti wa anna al-jam'a kullama kathura izdadat al-baraka buli we mweyongera enamba buli weyongera okuwera ku mmere ne baraka jezikoma okweyongera buli mweyongera omuwendo buli gujja gweyongera amala bi hadha al-hadithi gamba ngakijja istinbat ngajja mu hadisi eyo nti buli muwendo gw'abalya mu sowaani yemu ba musiniye yemu we gweyongera ne baraka jekoma okubeera nti yeyongera la ilaha illa Allah abaali baliddeko awamu musobola okuwa obujulizi abaali baliddeko awamu zijjukira ebiseera ku biraali ebwayise wabangawo jamaati basahaba kwe bali ba Mubiru Musa ne baba Sheikh abalala bangi expendable bagitanga expendable nga balira mu jamaa naye ng'emmere bamala bulungi ng'emmere ewooma emmere nga bakkuta gamba n'emigaso emirala mingi egijjirako okuyunga oluganda n'ebirala bingi bijjirako singa babeera baliridde abo bokka bemmenye n'abalala baliira awamu alhamdulillah. Sheikh Abdullah Said alugenda Mungu atutaasa obukoddo oluusi bambi omuntu atya aga nti kati emmere yange eno bwe naayita gundi eneetumala gwe muyita olabe ekyokubiri nti bannaye bwe tubanga ensonga zino tuzeekutekeeza baraka tubeere ne thiqa billah ne yaqiini tukakase endagaano ya Allah gamba toteeka nniya yagezesa bugezesa owulidde toleeta nniya yagezesa bugezesa Aisha Rajab Muhammad yagise ku futaali jazakillahu khaira abali okumpimpi mwangu weeko kafutaali Mungu yakagereranga tekatambula virtually naye nga twandibadde naffe twanguwa biidhnillah. Mu mpisa z'okulya endala twakalabako bbiri tugambye okusoma basmala n'okuŋŋaana. Empisa ey'okusatu kwe kuliira emmere kwe kugiva sayidi ne tagitandikira wakati n'ogiva sayidi baga nti okuva okumu ng'ali akatogo tandikira eno gyesembera ojje mpola mpola ojje mpola mpola ojje mpola mpola paka wano wakati we mumalira gamba mukuŋŋaanira wakati we mikono we gikuŋŋaaniraawo ne bw'oba olidde wekka emmere tutandikira mu makkati tandikira eno mabbali ojje ng'ojja ogireeta mpola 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 ekyo nakyo kimu ku mpisa z'okulya era nakyo kiriko baraka kyova olaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba nti albarakatu tanzilu wasata at-ta'ami emikisa gikka wakati wa mmere wakati mu mmere emikisa we gikkiraawo fakulu min hafataihi wala taakulu min wasatihi mulye nga mulya side ne side muva side ne side mulye side na side temutandikira wakati mutandikire side na side eno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kati mumba mukikoze ekyo baraka ene ejja kubabuna bulungi era mu hadisi endala n'agamba nti kulu min jawani biha wada'u dharwataha yubarak lakum fiha. Nabbi bamubuuza kulira ku siniya abantu baliridde wamu yabaga nti mutandikire no side ne side
temutandikira wali eri ku tip, temutandikira wakati wa mmere mulyoke mubeerenga mufuna omukisa. Kale abaagala baraka bw'oba oli emmere empisa, emmere bannaye emmere eriko baraka nyingi nnyo. Kati awo n'omunafu era n'omuntu agamba nti ye munafu nnyo yeekwasa ti ate nze ndi munafu kino kinnema oluuzi nekino n'ekyemmere kinaagaana tekijja kugaana. Kati olaba nti n'eki just ekyokutandikira eno erudda, kale oyinza okubanga emirimu gy'okola n'abye sanitizer mu ngalo oti omuteeka mu kamwa, oliisizza wuuma oba oliisizza jjiiko, naye nga tandikira eno emabbali, tutandikira wakati kuba abamu bamanyi nti okutandikira wakati ensonga ekirimu yokka yakuba nti emmere eyinza okwokya kuba wakati waba wookya nnyo. Nedda, osobola bulungi okutandikira emabbali newankubadde okozesezza toliisizza ngalo nga sunna emu egaanye, tokkiriza ate sunna zonna zibeerenga zikugendako. Empisa endala ey'okuna mu mpisa z'okulya nga naye era erimu baraka kwe kukomba engalo, okukomba engalo n'okukomba essowaani oba essiniya kw'oliiridde. Mu ndaba ey'abantu, endaba eyaffe, mu bugunjufu obwaffe, ekyo tukirabanga obukopi n'obwavu, oluusi omululu, naye ate olw'okuba ensonga za baraka za shariya tufuna bujulizi. Kati ate ffe awo tulabira nti tuli banafu, buli ekyo kiba tukirabanga ekyawansi, ate kumbe ky'ekyebbeeyi. Masha Allah, kumbe ky'ekyebbeeyi, kati ne tukiyiga nti ekyo ky'ekyebbeeyi. Wawulidde Nabbi sallallahu alayhi wasallam yatugamba hadithi ejimizibwa Anas ibn Malik radiyallahu anhu nti anna nabiyya kana idha akala ta'aman la'iqa asabi'ahu thalatha. Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yalyanga emmere ng'engalo essatu eziri emmere yali ng'azikomba. Waqala, n'agamba idha saqatat luqmatu ahadikum falyumit anha al-adha walyakulha. Emmere y'omu ku mmwe oba entongi gamba lwe lukwata lw'emmere omuntu lw'aba akutte. Bw'oba okwata olukwata gye bayita entongi oba piece, simanyi nnyo oluzungu muyinza otubuulira bakiyita mu luzungu. Olukwata luno lw'okutte bwe lukugwangako olonze omummonde mathalan ogenda ogutwala mu kamwa ne gugwa. Kakati bwe gugwa omummonde gulondewo oguggyeko awaddugadde la ilaha illa Allah, naye bane baraka zitulemera bwereere. Oguggyeko obubeera buddugadde bw'oteesiga, wala yadaaha li shaytaani, togulekera sitaani. Naye kakati kwegamba kyewuunyisa nti muffe Nabbi sallallahu alayhi wasallam yali agamba abo ab'ebiseera ebyo nga tebaaliwo na kapeti zino ezaffe ezaali tewaaliwo tayiruzi, naye nga gwagamba amakulu ng'eyinza okuba mu nfuufu, kirondewo mu nfuufu kubako lya. Naye fe olwali tulina olwaleero awantu we tubeera, oli atuuka n'okuyisaawo olugalo bw'ati nga talina kafuufu konna kayinza kujjawo, naye ate n'osanga nga ate ffe tutya okujja emmere weeba egudde wansi. Bal abalala tulina ku tebo, emmere egwa ku tebo, bw'emala okugwa ku tebo ate kuliko n'ako kakapeti ke bateekawo kwe bateera essowaani nga bwonna butemagana. Naye era omuntu n'agaana okugjawo emmere yagirye. Bannange emmere eyo tugirekanga gijjeewo gire biidhinira, togirekera sitaani. N'agaa nti wa amarana an nasluta alqis'a, n'atulagira n'okkomba essiniya oba essowaani. Waqaala, n'agaa nti fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikum albaraka, kubanga mba temumanyi mmere ki erimu baraka. Temumanyi ku mmere ey'emirundi ebiri eriwa erimu baraka. Waliwo abuuzizza waggulu wano mwannyinaffe abuuzizza ekibuuzo abadde ani ya rabbi, abadde Jami Muhammad Kawoya Suki, nzikirizibwa ekkombe eza munnange ne Sheikh Abdallah Saidi n'abuuza nti twakulaba tugamba emmere eba egudde wansi yeebaamu baraka, kiramulwa kitya oba kiri kitya? Wallahu a'lam. Ekisookera ddala nti baraka eka mu mmere
kakati nabbi yawa illa wa naganti fala la tadiruna fi ayi ta'amikum albaraka temumanyi mmere cheri mubaraka kati baraka kamu mmere nesasana kakati tomanyi eno jolese yinzo kuba yeri mubaraka jolese ku sowani yinzo kuba yeri mubaraka oba jolese egudde nga yeri mubaraka oba jolese ku ngalo ntazikomba nga yeri mubaraka kati ebyo nabyo byetegereze ekyayinza okubeera awamukwe mu kifo ekimu ku ebyo either ku ngalo ng'ebadde eri mubaraka n'ogirekako oba ng'ebadde yenegudde wabbali n'ogirekawo oba nga yesigadde ku sowaani gyotakombye n'ogirekawo kati mulimu n'ekyokuyiga ekirala nti bwe tubanga tuli emmere gamba omuntu ekigendererwa kireme kubeera kujjuza nnyo siniya kuba abantu abamu bateeka emmere ku sowaani ate neebalemerako kati olaba buli lwogirekako oyinza okuba nga gyoleseka te eri mubaraka teekako gyonoomalako ne bw'obala nga kyetaagisa kuliira mu feeza ezi gweoba tomanyi bulungi kwepima noga nti kanteekeko emimondo 2 nomala ogiranga naye sikkuse kanyongereko ogwokusatu ddayo gwongereko amakulu nga buli lwolya emmere ogimalako n'okomba ne sowaani baraka ozifuna bulungi ovaawo ng'oli konko shuwa nti baraka nzifunye zonna kasita ogoberera empisa ezo shekhe asimbwa Shafiki wafikum barakallahu twatandise naye era nakati akyaliko barakallahu fikum okubeera nti tutambudde fenna sheikh kakati nzikirizibwa kombeeza munnange singa akukkirizo zikomba osobola okubeera nti ozikomba waliwo hadisi bwe mbaserabidde etumizibwa Abdullah ibn Mas'ud oba Anas ibn Malik radiyallahu anhuma nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti idha akala ahadukum ta'aman fala yaghsila yadahu hatta yalaqaha aw yulaqaha bwabanga omukumwe alidde emmere tanaabanga mu ngalo paka nga amaze either nga azikombye kennyini oba ne bazimukombera kitegeeza nti ekibuuzo kya mwanyinaffe tukyanukudde nti omulala asobola ozikombera ekyo nakyo tekirina mutawaana biidhnillah. Kansembyeyo empisa eno ndaba tuwezezza essaawa nga twejjukanya kansembyeyo empisa eno ate tuddemu twongereyoko tulisinkana omulundi omulala biidhnillah. Mu mpisa z'okulya era omuli baraka in fact nga sinaba kuva wali bal kiri eri kiraga n'okulaga ogende ewala mu kwebaza ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala. Bannange Allah asanyuka nnyo ng'omuddu Allah gwawadde ekyengera kye akikozesezza n'akyeyagaliramu kwegamba n'omutima gumu. Bal ne bw'oba muntu waliwo omuntu gwowe emmere n'akuliira emmere n'owulira essanyu n'alya emmere n'olabanga gamba n'akomba n'essuwa n'olabanga awoomeddwa naawe owulira essanyu muli n'ogaa nti ono gwe njanga okuwa. Kyova olaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatulaga emmere esinga obuyaga nti sharru ta'ami ta'amul walima yud'a laha man ya'baha wa yumna'u anha man yatiyaha. Emmere esinga obubi emmere y'embaga be y'omukolo gye bayitirako abanaagigaana ne bagizira ne bagirekawo oba ne bagirekawo naye ate ne bagaanako abandigiridde. Kale n'obanga okola omukolo saba Allah tuwe tawfiiqi eyo nti bw'oba okola omukolo fuba nnyo olabe nti abantu b'onooyita mulimu abantu abamanyi okulya emmere balye bulungi emmere. Naye bw'obanga ogenda awantu nga bakuyise ku kijjulo faayo nnyo okulaba nti weteekateeka oyinza obutasookayo nkokoto nga nti kaŋŋende nga siridde saakira ati nsobole okulya obulungi emmere kubanga gundi eyampisa afumba nnyo la ilaha illallah. So emmere eno girye bulungi. Emmere eno buli lwogimalawo yonna Allah subhanahu wa ta'ala akyagala oba weebazizza ebyengera bye amakulu nga tolaze kunyooma yadde akatono nti eno esigadde ku siniya oba ku sowaani yadde erabika ng'entono naye kyengera Allah akirabiridde n'olaga nti okyanirizza okyenyumirizaamu nga kikonsuminze ekyo kirungi era Allah subhanahu wa ta'ala kimusanyusa era ajja kwongera ajja kuteeramu baraka. Empisa ey'okutaano mu mpisa z'okulya mwe muli taruku ta'ami hatta tadhhaba hararataha kwe kulindako emmere n'esooka neewola. Emmere okugirindako n'esooka neewola. Imam Ahmad yaleeta hadisi ajja ku Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhuma
hadisi diwa kwa Asma muwala wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ma yagamba yanyumizibwako nti kanat idha tharidat ghattatuhu shay'an hatta yadhhaba fawra yalinga bwe yabanga alidde emmere yalyanga nnyo emmere ya tharidi kibanga kikomando ngano ennyama n'engano oba gubadde mugaati ne chapati esobola okugattawo kati emmere eyo naye by the way miiru eyo naye eri mubaraka emu ku miiru ze ziri mubaraka kikomando nga nnyama so si kinene ekyebijanjalo si kibi naye ate ekyennyama engano n'ennyama n'obirya emmere eyo miiru eyo engano n'ennyama eri mubaraka ate era ekola bulungi okuwa omuntu amaanyi kyovula abantu bangi bagisiibirako abantu bangi batuuka mu kisiibo bagula nnyo engano kubanga yuqawi aljism ewa omuntu amaanyi ate erwamuko mu lubuto kagamba eri mubaraka kakati bwe yali Asma binti Abubakar ye bwe yatuukanga okulya ng'abikkako okwo paka n'alindako ebbugumu liri ne lisooka ne livaamu emmere n'esooka neewola n'alyoka agamba nti inni samitu rasulallahi yaqulu sallallahu alaihi wasallam nawulira nabbi wa Allah ng'agamba huwa a'zamu lilbaraka eyo yesinga okubeera mubaraka yesinga obulungi era yesinga okubeera mubaraka kale nno empisa ezo tubeere nga tuzeekwatako biidhinillah Allah subhanahu wa ta'ala ayisizaako n'atuteera baraka mu bitukola sigamba nti baraka zikoma mu ekyo kyokka nedda baraka zigenda zigaziwa osobola okuba nti baraka wazijja mu mmere Allah n'aziteeka mu bintu ebirala bingi byonna n'abikuteeramu omukisa naye nga baraka gwe wazijja mu kuteeka mu nkola mpisa oba sunna zakulya mmere so tobangako kyonyooma kyonna biidhinillah ensonga ezo zeekwateko n'endala nga bwe tunajja tuzitunulako biidhinillah Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nti atuteera mu baraka n'okutugguliramu Sheikh Abdullah Said mukwano gonga yalaba bamugana okuyingira ku reception lwa butaba na invitation card la ilaha illallah naye nga nakyo kikulu nnyo okusoma wadau abantu kubatambuliza obulamu bwabwe bayinza okuba baplaningidde bantu batonotono naye bw'obanga gwe omukolo gwagukoze oli najja atalina invitation card muleke ayinza okubanga agenda kuweesa empeera nnyingi nnyo obanga yagenda n'okuviirako Allah subhanahu wa ta'ala okusiima ekijjulo ekyo ky'ogabudde nga yagenda okusinga okwenyumiriza n'okuwoomerwa ekijjulo ekyo ab'ebitiibwa nga tumaliriza njagala okusiima mwenna abaddeko okuviira ddala gye twatandikidde Aisha Sharwa Mukiibi Aisha Rajabu Muhammadi Hadija Nabateesa n'abalala bangi mwenna mbadde mbalaba muwala wa Sauda Jawhara binti Khalid Hadija Nabateesa Aisha binti Taha Aisha Rajabu Muhammad mwenna mwebale kubaako Latifa Musa alhamdulillah mwebale kujjumbira kwejjukanya kwaffe Daily Reminder Series ne bamashayikhi nabo tubeebaza omulimu gw'ebbeeyi gwe bakola ogw'okututeekera platform eno netugattamu ekyo tusuubiramu obulungi mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bannange mwenna tubeebaza olw'ensusso tuwanvuyizaamu naye era ne musigala nga mukyekuumiddeko Sheikh Awfa Sinani namulabe yabaddeko Rajabu Maganda Sheikh Abdullah Saidi Mai Sheikh Simbwa Shafiki Faisal Katongole n'abalala mwenna ababaddeko mulimu mukoze gwa bbeeyi saba Allah subhanahu wa ta'ala abasiime Sofia binti Abbasi nambalirwa Mona Amina mwenna n'abalala mpozi n'abalala bonna abakowodde bannammwe Sharwa Mukiibi abalala abakowodde bannammwe bajje twejjukanye nammwe mulimu mukola gwa bbeeyi Sheikh Talha Mubanti Sobaka mutegeeze nti bamumisinga Fatuma Namutebi Bogere na Kintu Zainab n'abalala mwenna mbatumiddeko ko mwenna mu ngeri ey'enjawulo saba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga abawa baraka abatere baraka mu nfuna yammwe abatere baraka mu bulamu bwammwe abatere baraka mu biseera byammwe abatere baraka mu baami bammwe abatere baraka mu bakyala bammwe abatere baraka mu baana bammwe
abatere baraka mirimu jammwe Jami Muhammad Kawoya Suki Sengendo Tahiya ndoza muwara bali libera taqiya omutya Allah Fatuma Namutebi n'abalala mwenna tusiime nnyo kubeeranga twejjukanyiza wamu nammwe Mariam Daras Abdullah n'abalala mwenna tujja kuddamu biidhinillah tusinkane twongere ate ku makubo gano biidhinillah subhanahu wa ta'ala. Ayubu Khan naye abaddeko talutumidde mwana oluvannyuma lwa wiiki ejja wiiki eri endala eneegoberera biidhinillah Allah wanaaba akkiriza olunaku lwe lumu era tujja kuddamu tuteekeyo notification. Umar Mubiru again shukran Allahu akbar saba Allah subhanahu wa ta'ala kusiime Shadia Senyondo Sharwa Mukibi Sheikh Munir Muhammad Kiswa la ilaha illa Allah mashayikh ngabali kuno daily reminder says alhamdulillah twesimi ba mashayikh bonna kwe bali ba Sheikh Mubiru Allahu akbar ba Sheikh Munir Muhammad Kiswa bonna mashayikh banene bali nafi biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Sulaiman Layla naye abaddeko Ayubu Khan alhamdulillah nduuza basinga obungi messages nzitunuddeko wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jazakumullahu khayran minna saba Allah tuulusinkana bulungi atufuula abantu ab'omukisa yonna gyetuwangalira na byonna bitukola ate abeere nga tusinkana mujja naye nga tusiime tusaba Allah akkirize otutuusizza ate abeere nga tusonyiwa era tulekere abatatambudde bulungi innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.